Nkulamusizza gwe wenna atugoberera ku YouTube channel yaffe. Ono kabona Maanyiga Jembe General nga bulijjo nzaalwa ye Kkooki eno e Rakai. Ndi musajja Munnalwanda omuyima era nga ndi musajja Mucwezi. Nze nno Lubaale gwe nkongojja, nze ndi musajja Mulutansozi. Olwaleero tugenda kwogera ku ddagala lino. Eddagala lino wano we ntuuse kino bakiyita kigaaga, bino by'ebigaaga. Oba obadde obiwulira ewaffe mu Kkooki tubiyita ebiyindiyindi ebinene. Naye Abaganda baabiwa erinnya nga lya bigaaga ne bajjajjaffe era babiyita bigaaga. Zino nno ze nva enkulu ez'Abacwezi. Gwe wenna wenna asamira Lubaale ow'Obucwezi, zino ze nva enkulu kubanga biba bino bigaaga. N'obunyaanya bwaffe buli obutono bwe bayita mangada, buli obunyaanya bwa mangada. Bwe kiti nno bwe kifaanana nga kikaze, okitegedde bulungi. Kaakati eddagala lino, ŋŋenda kulikuwa mukyala Harriet Nabagesera, wagambye oyagala eddagala baawo okusobola okukwanjula. Ebiseera ebisinga bassebo ne bannyabo awuliriza alaba vidiyo eno, mugenda ne mufumbirwa abaami. Naye ng'oba oli awo omwami gw'ofumbiriddwa akulimbye. Jjukira ebiseera ebisinga abasajja tulimba. Biseera ebisinga abasajja tulimba nnyo. Naddala singa ogwa ku mukazi atali wa lubiriizi lwo. Bannange tubakubiriza okufumbirwa abaami ow'olubiriizi lwo kubanga tagenda kulimba. Ate naddala mu mwafu n'obuzibu naddala abantu abali ebweru w'eggwanga. Omusajja omupika ssente, ssente zonna azikuggyako agenza apangisizza awantu. Oli eyo mugundi, oli mu kupakasa bambi akasente okakoze kakubonyabonyezza, agenza apangisizza awantu akulimbye n'okulimba nti tayina mukazi. Akugambye omukazi nali mulina twakyankalana, mukazi tantegeera anti oli bweru wa ggwanga, anti naawe baakukola ki? Baakutomeza dda. Okitegeera bulungi, awo munnange nga naawe owamatuka gy'owamatuseeyo ojja n'omuliro nga bakuteeka gye yazimba. Awalala ng'ate mukyala w'omukulu ow'empeta amulina walala naye wano akulaga nti takulina talinaayo mukazi yenna yenna, omukazi we yakola ki? Yagenda. Omukazi yagenda akasente okamuwa oyongera kumupika ssente nga kyaliko tayagala kulaga kituufu nti omukyala amulina maama w'abaana gy'ali kubanga gwe omuwaki omuwa ku ssente. Owaye tugendeko ewaka ndabe ku bakadde, akugamba tujja kugendayo, linda kaate sineetereeza, linda kaate biki, akuzannya emu ku bbiri. Okitegeera bulungi kaakati awo ekiddirira muganda wange. Awo ekiddirira kwe kubanga omusajja omwekubako akutwale omwanjule, omutwale ewammwe alabeyo nga naye yafuuka ki? Yafuuka musugwe kanyanya yagaana kubanga babamanyi muli bweru wa ggwanga era babatajetinze okubajjako akasente kammwe era olutuuka n'akupangisiza awalala. Okitegeera omusajja omaze naye ebbanga ddene mukoze, akukunkumuddemu abaana okaddiye. Jjukira abakazi buli lw'ozaala owaguka, buli musaayi guli lwe gukuvaamu oyongera okukola ki? Okuggwaako kwegamba n'okaddiwa n'okunkumuka. Okitegeera bulungi naye ate ffe abasajja tetukaddiwanga mmwe bakazi. Oba okitegeera bulungi, owaye tugende tujja kugenda lindamu ate mmalirize bino, tujja kugenda lindamu mmalirize bino. Kaakati bwebanga y'embeera, anti bagamba akufumbira ey'omutwe naawe ofumba ya bigere mwenna ne mwenkanya ki? Evvumbe. Kaakati ogenda kukozesa emiddo esatu. Emiddo esatu gy'ogenda okukozesa. Ogenda kukozesa omuddo guno gwe tuyise ekigaaga. Kino kigaaga. Tugenda kukozesa ebikoola by'ejjuuni. Ejjuuni ffe tuliyita jjuuni, kamale kulinoonya wano, naye mmwe mumuyita ki? Ejjuuni lye njogerako lye lino ly'olengera wano. Liirino. Lino ly'ejjuuni lye nkugamba lino. Okitegedde? Sigamba oli bwayiise. Ejjuuni lye njogerako lye lino, ndowooza oliraba. Naye abasinga babuyita bukupa, abalala bamuyita Kkongo baleke, abalala babuyita obwabakongola. Buno bwe njogerako, buno.
ujja kufuna ekikoola kyali ekyo ekyejjuuni, ufune ebigaaga byaffe bino nga bwe mbikulaze. Ndowooza obiraba bulungi wano ebyo bigaaga. Aha, kati bw'onaamala okufuna ebintu byaffe ebyo, aha, ogenda kunfunirayo ki ekirala? Ogenda kufuna kufuna omulandira guli ogw'ekitengo kiri ekinene kyerakulaze ffe tugiyita nnume ya kyalo. Ennume y'ekyalo gwe ataagirabye nga wakasubscribinga YouTube eno. Scrolling agenda ng'okebera ku videos zino ng'odda wansi, ogende ng'oziwulirizeemu ku emu, ojja kugisangako eri kungulu kuliko ebitengotenge bya yero. Eyo nno y'ennume y'ekyalo, ojja kugifuna omulandira. Onfunye bulungi? Bona amala okufuna omulandira ogw'ennume y'ekyalo, aha, funa ebigaaga byaffe bino ebikoola, bisekule obiggyemu powder. Sekula ebiri eby'ejjuuni, aha, nabyo obiggyemu ki? Nabyo obiggyemu powder. Ntegerekese bulungi? Aha, ng'omaze okuggyamu powder waffe oyo, onfunye bulungi, ogenda kweteekateeka bulungi, onoonye akaddo kano. Akaddo kano nakugamba nti tukayita keerula. Ffe ke tuyita akeerula. Naye Abaganda oba bagamba nti ye kayongo oba kayongo. Kirayika bamuyita kayongo, ndowooza. Waliwo erinnya Omumbejja Nabagesera lye yangamba. Sorry, Omumbejja Nabaterega lye yangamba. Naye akaddo kano kamera nnyo mu ntobazi, kamera nnyo mu binaanaasi, kamera nnyo ku malaala awo wabeera ebijja. Akajja akaddo kano kamera nnyo owali oba ekiyumba kyagwa, kamerawo nnyo. Kano ojja kukasekula ensaano, osooke okanaabe. Osooke okanaabe nti kano keerula, njerudde, embeera yonna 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 ebadde etantambulira bulungi. Liri tonnalikozesa, liri tonnalimuwa. Onfunye bulungi, ogenda kanaabira ennaku nnya. Bw'omala okukanaaba, tuli ku musajja atayagala kutwala waabwe, atayagala kukuba mpeta, atayagala kwanjula. Wano kakati katumukake. Kino kifuba ddembe, tekyali kumuzanyisa. Ayagala tayagala, alina okukwanjula, oba ayagala oba tayagala. Okitegedde bulungi? Kakati kayanjule ku kifuba, kubanga bamaze ebbanga nga babazanyira ku mutwe. Akuliddeko obusente bwo bwonna bwonna, akuzaddemu abaana, akukaddiza, amaze agenze ewa mukazi we omulala. Kakati kye kiseera alye ssente azisasulire, era bw'azikulyako kakasa nti alina okuzisasulira. Ntegerekese bulungi? Aha, kakati omulandira guli ogw'ennume y'ekyalo wagusekudde bulungi, waguggyemu ensaano. N'ensaano ye powder w'ejjuuni buli obukupa, ne powder w'ebigaaga byenkulaze emabega. Ntegerekese bulungi? Aha, kakati wano mukwano gwange ky'ogenda okunkolera, onfunye bulungi, ogenda kutawaaza amazzi. Amazzi ogenda kugatawaaza mu manayo. Tugenda kugiyita mana, kubanga lye linnya lyayo ettongole ettuufu. Okitegedde? Ababuyita obukyala, ababuyita obukazi, ababuyita obuwala, ebyo byonna byonna babiteekako buteesi, naye nga erinnya lyayo eyitibwa mana. Kale nno tekikuwulikikira bubi mu matuugo ng'owulira nkyasanguza. Ekyo kyo kye kigambo ekituufu. Nakugamba emmana eno, Emma amagezi, y'ensonga lwaki tugitawaazizza amazzi gano. Ono eyeeyita kagezi munnyo mukulyako ssente zo, omaze ebbanga ng'omusindikira ssente kyokka nga n'akasimu takakukubira. Okitegeera? Gwate gw'omunoonya, omutaddemu ssente ate omuteekamu n'okumunoonya. Naye abakazi nammwe mwebeereremu, oba abakazi mwagwagwawala mutya? Nze mwansobera. Musajja gw'omuteekamu ssente ate eno omulaga nti gw'omutaddeko omuliro gw'omunoonya. Omutaddemu ssente.
kakati bw'abanga ddala kituufu akuzina era naawe era omuwadde mwembi munyumirwa okitegedde bulungi tewali atanyumiddwa otaddemu ssente ate otaddemu n'okunoonya nedda ekiseera kituuse kakati tubakake kubanga omuddo guno omutonzi yagukola guyambe ensi n'okugitaasa okitegedde kakati tawaaza amazzi ago mumana bw'omala okugatawaaza bulungi mukwano gwange onfunye bulungi funa akatunda funa kaachayi kano ka black tea tofumbira mu mata funa enva za fezino ezansanyuse ebinyebwa enva z'ebijanjaalo gundi ani kawo enva za kawo wafo oyo kawo wafo omuganda okitegedde bulungi osobola okumuteera mu nkoko aha funa enkoko funa enkoko enkoko ontegedde bulungi nga nsajja tofumba kikoko kiddugavu funa enkoko nga njeru funa enkoko nga yalujumba funa enkoko zino ez'olukofukofu naye tofumbira mu black plain nkoko eya black don't use the black black fowl or chicken please togikozesa kozesa ebika ebirala nga sinzirugavu aha kakati nga tetunnatuuka ku nkoko waliwo abatalina ssente zigenda kugula nkoko nkugambye enva zaffe zino ezansanyuse akatunda kakati mugambe nti kino kigaaga njagala njagaagale mu maka muno era ekiseera kituuse nange nnyanjulwe nange nkuweeko embaga nteekebweko empeta nange njagaagale ku mukolo gwange ogukuŋŋaanya abantu abangi lino jjuuni nsaba linjune mwene embeera yonna yonna mbe nga ntuuka ku mukolo gwange gwe nsuubira ogw'okwanjula ogw'okunnyanjula oba okwanjula okunnyanjula oba okwanjula era amteekeko empeta ejjuuni tulimaze tugenze ku nnume y'ekyalo nti eno nnume ya kyalo nze nnume mu maka muno era nsaba ggwe nga kyenkulagira kyokola kubanga nze nkulira amaka gano olw'omukazi gwe kati otutta obuyinza eno ntengo nsaba nkutengule era otenguke omutima tenguka omutima oyanguwa okuntwala okunnyanjula yanguwa okunteekako empeta yanguwa okunziba kadaali ebigambo ebyo obyogera olagira ontegedde bulungi nti gano amazzi genfumbisizza eno mana yemma amagezi nkubuzizza amagezi okuva na leero nkutadde mu magulu gange wansi toovengayo okujjako nga nze nkuwadde omwagaanya n'olukusa kale n'okuva na leero nkusaba oyanguwe mu bwangu obw'ekitalo okulabika nga onnyanjula gundi eddagala lino toliwa musajja gw'oteekakasa ogenda kuwa omusajja ogw'oteekakasa ng'alina abakyala be nga bana okitegedde bulungi kaakati banaaba akakwanjula ate mutandike okweriga nga bw'olaba gundi onaani Susan Makula ne gundi ne Teddy Ogingo tokola nsobi eyo mukwano gwange tokola nsobi omuntu gw'oyagala okuteeka ku pressure kakasa nti omaze okumwetooloola bulungi okitegedde bulungi kubanga bw'obanga tonnamu wa ddagala eryo nakugambye osooka n'onaaba akeerula kano ennaku nnya era ennaku nnya ezo ozisula ku ttaka kati awo simanyi gwe omufumbo bw'ogenda kutoloka ku bbaawo kubanga osula wekka oyina okusula wekka mu nnaku nnya jjajja akuwe obubaka obwekebejja omusajja oyo talina bakazi balala kituufu alina gwe wekka era bw'aba alina gwe wekka oba bw'aba alina abalala tebagenda kuleeta mukka tebaleete muliro kale gwe bw'oba osazeewo okubigumira nga tolina kyotidde totidde anti bagamba omusiguze tatya galaama bw'oba nga tolina kyotidde genda maaso lirino ndikuwadde nze sirina tabu yakulikuwa naye results ezinaddirira awo nze tonneevuma
ntegerekese bulungi nti eno mana yemma amagezi nkujeko amagezi gw'okumanya kuno okutegeera byomaze ebbanga ngo nimbalimba ondiridde ebyange byonna ebigambo bino byonna byogerere byakukoze ondiridde ebyange byonna byonna ekiseera kituuse nange nkusasuze okitegedde nkusasuze kyenvudde nkuteeramu amazzi g'ejjano okitegedde bulungi awo nno bw'owamatukawo ggwe ate omusukkulu mw'alina enkoko nfunire enkoko yaffe bagisale bagibaage bulungi teekako togisiikisa butto togiteekamu birungo by'abazunguzungu akatungulu n'ennyaanya ssaamu naye tossaamu biri biibutto kati awo bwe tandika okutokota kwata ensaano yaffe eno yonna yonna era amazzi agagenda okufumba enkoko eyo gaba gammana tokola nsobi mazzi gagenda kufumba nva ezo zonna oba nsanyuse oba katunda oba nkoko gayina kubanga matawaaze puliizi buli lw'olikozesa tolikozesa mulundi gumu ate n'okumuggyako limuggyako okitegeera bulungi kubanga ekisooka omusajja ono olina kusooka n'omugonza omutima buli lwagonda omutima guno kitegeeza buli ky'ogenda okwogera kyonna kyonna y'ensonga lwaki tutaddemu ennume y'ekyalo eri kaakati nti eno nkoko okitegedde eno nkoko nkutokosezza nga bwetabudde nsaba otokoterenga mu mutima gwange okitegedde bulungi nkukokodde ku nkazikazi endala zonna zonna z'omaze ebbanga ngo nimbalimba obutanyanjula obutampasampeta gwe eyadibira ku lujja waliwo mwabaadibira ku nzija abasajja bakukwanira awo bakuleka awo liirino bakukwanako bakuleka awo wafuuka kintu kyabayiga kwegamba buli ajja akweyambisa n'aleka awo nga kondomu abasajja bakwagalako bwagazi bagenda tebadda liirino naye lino ojja mwekuwuliramu mulago nze nkubuulidde likozese ng'omanya ate mmwe mbagamba ebigambo bino oba ne mulowooza nti maanyi gajemba ali mu kubajubisa gwe lowooza nti nkujubisa naye nkubuulidde gwe liwo omuntu gw'oteekakasa gw'omanyi nze nkubuulidde kale nno mukyala Nabagesera Harriet lino ly'eddagala eryammwe mwenna mwenna n'abataabuuzizza abeetaaga okwanjula abaadibira ku nzija abasajja tebakugambako basajja tebakugambako omusajja akuwasa atya nakunkumulamu abaana nga takwanjula naye nammwe mwebeereremu mwani yabalowoozesa nti eddagala lino terikola eddagala mugenda ne mulikola bubi naye nze nkusomesezza emisomo ngitaddeko kuno nkubuulidde ennoga gy'onoga eddagala ne nkubuulira enkozesa gy'olina okukozesa eddagala ntegeerekese bulungi gitokose enkoko etokote muwe alye naawe erya tolina buzibu kubanga oli wamaze okwogera amannya ge liba lijja kukwata olina abaana bawe ne bwe wakyala w'omugenyi nga wafumbye enkoko yo ggwe muwe tewali buzibu ntegeerekese bulungi abasajja waliwo mmwe abali ebweru w'eggwanga omwami toli naye tolina bw'ogenda kulimuwa okitegedde bulungi kaakati ggwe nno munnange awo nja kwetaagako obubaani bubiri ontegedde bulungi akabaani kagula 200 ojja kumpa obubaani bubiri ontegedde bulungi ne nusu 600 600 kubanga waliwo agenda okundeetera iyo ku nku waliwo omuti gwe bayita omumulisa maali waliwo omuti gwe bayita akabajjankoni ontegedde bulungi akabajjankoni n'omuseese nze museese wano awo nja kwegayirira nkume akooto nja kkuma ekyoto nkume n'akoota misambwa nze mwennyini lino lyo nze neeteeramu engalo ku mmwe abali ebweru w'amawanga kubanga tolina bw'ogenda kulimuwa oli bweru wa ggwanga oli mu Bawalabu tolina bw'ogenda kulimuwa oli mu Amerika kati awo tuba tugenda kukuma ekyoto awo twegayirire jjajja yennyininnyini jjajja asituke ateekemu engatto ate ggwe ali ebweru w'eggwanga ofunamu
kubanga jajja nga tannasituka kugenda ajja kusooka kumukebera akubuulire nti alinayo abakazi bana ono abagumira nti ye. Naye nga ndaba omukazi omu ali bw'ati ne bw'ati, nga ndaba omusajja gw'oliko ali ku pulaani bw'eti ne bw'eti ne bw'eti ne bw'eti, kati okole ekintu ng'okitegedde naye ggwe ali wano e Uganda ojja kwejjanjaba kubanga eddagala ojja kusobola okukola ki okulifuna era okulyetuusaako, naye ggwe ali ebweru w'eggwanga awo munnange ekyo ojja kukikola. Ojja kukikola mu mutima mulungi, si gwa buwaze kubanga nze sinze nkutuma nti yanjula oba bakwanjule. Naye gwe omusajja naye bakazi mmwe omusajja akuwasa atya n'omera n'envi okitegeera, n'omala emyaka n'emyaka ng'omusajja takututte waabwe, omusajja takwanjudde. Bannange mwegendereza abasajja, nze ndi musajja nkubuulira ensonga zino z'abasajja kubanga ndi musajja, mmanyi bwe tulimbalimba abakazi, mmanyi bwe tubakozesa ensobi okitegeera. Jjukira omutima gwammwe muzadde, mmwe mutuzaala mutukwatirwa nnyo ekisa. Kaakati akadde katuuse, bw'aba yakuliira ssente essaawa etuuse omulageko, mulageeko oba ayina nkazi mmeka. Kaakati ekiseera kituuse naawe muyiweeko mbiri. Ono kabona mmanyiga jjembe jono nga bulijjo nzaalwa ye coach, mutandike okubacunya mubacunye. Kaakati wano katubateekeko amaanyi, eno force era special force weewaawo.